Guno gwe mulundi ogwokubiri ng'ebbago ly'ebipande ebirangirwako mu kibuga Kampala Ligobeddwa ekyongedde ekiteeso ekyateesebwa mu kusooka akawayiro kano okuvaamu ekitaakolebwa wabula akawayiro ke kamu ne kaddamu okulabikira mu bbago lino mu ngeri eyokka kukusa. Bakansala betusobodde okwogerako nabo bagamba nti abantu abaweebwa obupande obutono baba baweereddwa olukusa ne layisinsi okubutimba nga bwe baddamu okusasula KCCA baba basasudde emirundi ebiri ekitasobola kukkirizibwa. Byogedde sinayogera ku rent. Kena for example nga ku gabarodi okuvaawo kabalagala kansanga okweyongerayo eri akaduka akasingayo obutono bakasasula akakadde kalamba nga tuddeko ziri kosi zonna zonna. Omuntu oyo bw'aba ataddewo ka business ke akusasudde license, akusasudde URA, akusasudde ebira byonna byonna ate akapande kaataddewo okulanga boutique ye oba osasuza kaaki. Pesa ordinance eno twagitunulamu ne tulabanga ebimu ebirumira bingi. Number one nga mulimu obuwayiro obunyigiriza omuntu wa bulijjo. Amu kawairo kwa kuba nti omuntu anabanga n'ekiranga business yonna ajja kuwanga omusolo gw'ekyeki. Tuve nga tugamba nedda. Tosobola kubeeranga omuntu mama namu atunda mu katale ng'alina business certificate ng'alina license eyo ate ng'omusasuza ssente. Kubanga yali yafuna da license kitegeeza yasasula omusolo. Bakansala baagala abantu abatimba ebipande ebinene nti be baba basasula KCCA omusolo. Ntibano bamula babagaga bonna abalangira ku billboard tebawa musoro atengezo sente twakizula nti mu KCCA mulimu akakundi akafuna sente ezo so ne tugamba lineteeka uliba lya kuita lina ku targeting abana ba billboard si bantu bafaba wansi. That's why iliteeka twali goba up to now so onaku lwaleero tukomyewo okubanga twekkaanya etteeka lirimu naye ate kitumaze amaanyi ekitumaddemu amaanyi ate ng'obuwayiro bumu bukyalimu munyigiriza omuntu wa bulijjo. Kwata kkubo lino nabona obusasulira ogwo omulimu nzi nandigambye gwandibadde kuba gwa KCCA tegulina kuba gwa abantu abakola ki gwa abantu bennyini ogwesasulira so nze obuzibu bwange ku tteeka eryo buli mu bintu bya mirundi ebiri omuvubuka eyeeyiye ataddewo kabotike ne kasaloni ke n'omukyala ataddewo akantu k'ennyaanya wali ng'ataddeko ekipantutu n'ennyaanya ennungi. Lord Mayor w'ekibuga Kampala Salongeria Sirukwaga agamba nti waliwo akabinja akakolagana n'ekitongole kya KCCA akasolooza ensimbi zino ne zirema okutuuka mu kitongole kya KCCA ne kifiirizibwa obutitimbe bw'ensimbi kyagambye nti tekigenda kukkirizibwa. Ne bakujja ku ssente mmeka ne bakujja ku ssente mmeka naye tebawa misolo. That is a group. Zezeekubanye n'abamu mu kitongole, zezeekubanye n'abamu mu ministry ya Kampala balwanyisa enteekateeka yonna ey'okusitimulayininga ey'okuteekateeka okutereeza nti gwe wano tujja kuteekawo billboard. Ekisinga okwennyamiza Lukwago kwe kubeera ensonga zino zaatwalibwa dda mu lukiiko lw'eggwanga olukulu ng'era bano baaweebwa emyezi esatu gyokka okuyisa ebbago lino kyagambye nti bandiremererwa okuliyisa. Balagidde mu nnaku asatu mu myezi esatu yerikomegundi gye baakoze rizoluti. Actually Parliament yagambye mu myezi egyo esatu etteeka lino nga liwedde okukolebwa. Ate nga naffe twabawo okweyamu nti kansala tugenda kugiyita amangu ddala nga bwe kisoboka era bulijjo tula mu kiiko ne bagamba nnaana tuyise ebbago lino kati olwaleero tutudde. Ensimbi eziva mu bipande bino ze zimu ku nsimbi ezisinga okuyimirizaawo ekitongole kya KCCA n'okugoberera ensimbi ez'omu bizimbe ziyite property rent. Shafik Alfad yabadde akura Delta TV Amasukulum. Bilioni satu naye ne zijja nga ziri nnya. Kati wetutuukidde bbiri abiri mu esatu singa tubadde tusolooza ekitono ennyo twalibadde buli mwaka tusolooza bbiriyoni ttaano 5 billion